Alright, thank you so much guys for watching this channel. My name is Maurice Jordan Kawesa. Straight outer Aromatic Entertainment. Nze buli lwondaba omanya naddala nnyo nga sirimu oba nti nkutte ebintu bya luxury oba nina wendi nkutte kamera nina wendi kyendi mukola omanya nti mu Aromatic Entertainment waliwo ekiriwo kyembaleetedde okujja okubategeezaako era mba information waliwo amawulire galiwo oba waliwo ekiriwo mu Aromatic Entertainment. Irwa kinjogera ne babossi bange nga nina galubindi kanzijeko. Waliwo ekiriwo mu Aromatic Entertainment naye nga sinaba kukyogerako abanga sinaba kukibagamba. Kansooke ntuuse obubaka mukama wange bwe yantumye omukulu Sir Ahmed Lwawa yangambye nti mbeebaze mwebale nnyo mwebalire ddala buli eyajja mu show ya Aromatic Entertainment abasobola okujja okuvira ddala ku Maria Flow ennaku z'omwezi nga 25 mwebale nnyo mwebalire ddala mukama waffe yasiima era naffe nga Aromatic Entertainment twasiima. We appreciate your support because waliyo nnyo ebivulu bingi ebyaliyo ku Christmas but you guys you decided nemugamba nedda ebivulu wadde gye ebiri byonna tulina kugenda ku Maria Flow kulaba customer care live on stage. Thank you so much, we appreciate that. Abantu be Lukaya abantu bo Obligato ku Boxing Day mwebale nnyo namwe mwebalire ddala bannakampala. Omanyi bannakampala ebiseera ebisinga tuba tumanyi nti bagenze kulya mu kyalo Christmas nti tebannadda naye twafuna enamba nene nnyo ku Obligato banaye mwebale nnyo mwebalire ddala abantu bannakampala okujja ku Obligato ku Boxing Day. Nana Hotel Lukaya ennaku z'omwezi nga 31 we twakubira fireworks twayingira omwaka n'abantu b'oku Nana Hotel bannalukaya n'ebyalo ebiriraaniyewo byonna mwebale nnyo mwebalire ddala abantu b'Emityana nga lumu ku Eden City namwe mwebale nnyo mwebalire ddala mwajja mu big number. We really appreciate that. Era waliwo abali bagamba nti nno kuba Aromatic twali tutegeseeyo last year though netufuna omanyi ebyaba netusasobola kujja kati this time round bali bamanyi tetugenda kujja naye twajja era namwe mwasiima mmanyi mwasiima kuba bangi abampitangakawo nga bagamba Morris thank you so much. Abasinga bampita Brandon webali nnyo mwebali ddala kujja so we appreciate mukama wange yasiimye omukulu Sir Ahmed Lwawa yasiimye mwebali nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo. Kakati nga tugenzeeko mu nsonga eri mu Aromatic Entertainment ziri ensonga ziringa bbiri. Esooka twagala kulabula abantu mmwe abali eyo oleme kubbibwa oleme kuferebwa twagala kikola oleme kuferebwa. Ku TikTok omukutu gwajja TikTok eyo bw'okuza akawunti yo ebiseera ebisinga ofuna kye bayita endorsements nti oli asobola okuyita n'agamba nangiraako kino nkuwe ssente bwe ziti kubanga akawunti yeekuze nangiraako kino nkuwe ssente bwe ziti nangiraako kino nkuwe ssente bwe ziti naye ate olumu ne tulemererwa okwekuliza accounts ezo mu makuba amatuufu. Waliwo accounts ku TikTok ziringa 4. Waliwo account esookera ddala kansooke ne ya mukama wange. Waliwo account ku TikTok esookera ddala eriko Ahmed Lwawa nga kuliko ne profile picture ye nga atudde mu katebe bw'ati. Njagala okutwala omukisa guno bategeeza natumiddwa mbategeeze nti eyo akawunti si ya mukama wange era ye talina TikTok akawunti yonna. So ebyo byonna Waaka gwe mulabako yes Waaka gwakozesa oyo eya impersonating Waaka gwakozesa wa Aromatic naye tetumanyi gyamujja oba mutema mu firimu zaffe oba mutema wa tetumanyi. So
waako account eyo si ya mukama wange, si ye, ya muntu mulala, naffe tetumumanyi. So tewabaawo omuntu yenna ajja n'okola naye any business ngolowooza nti ogikola na mukama wange, takumanyi, tetukumanyi. So mubeere just vigilant, mubeere steady, obutabbibwa ng'ayitamu eyo akawunti, ng'obanga akawunti ekuba ya Ahmed Lubowa, ng'omanyi Ahmed Lubowa gwokolagana naye, gwoyogera naye, kumbe si gwoyogera naye. Eyo akawunti emu eriko Ahmed Lubowa, eyo akawunti emu. Akawunti ey'okubiri eriko Trust Films, nayo si yaffe. Trust Films eyaffe ye YouTube channel ebeerako movies zaffe. Saawa zino eriko customer care era yebaddeko neighbor, yebaddeko movies zaffe ezisinga. Trust Films eya YouTube channel ye yaffe, eya TikTok si yaffe, tetugimanyi, tetugimanyi. So yenna gwokolagana naye ng'ayita mu account ya Trust Films ey'oku TikTok, tetugimanyi, si yaffe. Account endala era eri ku TikTok kuliko Aromatic Entertainment, Aromatic Entertainment nayo si yaffe. Bane njagala mumpulirize bulungi. So togwa mu muntu n'akuggyako ssente ng'akulimbye nti akolera Aromatic Entertainment. Togwa mu muntu n'akuggyako ssente ng'akulimbye mbu ye Ahmed Lubowa mbeera ali ku TikTok. Mukama wange tali ku TikTok, talinayo account. Tetulinayo account ya Trust Films ffe nga Aromatic, tetulinayo account ya Aromatic Entertainment ku TikTok. Ndowooza ntegerekese bulungi. So tobbibwa ng'olowooza nti omuntu gw'onyumya naye alina akakwate ku Aromatic Entertainment. Nedda, tetubamanyi. Bannanyini accounts ezo tetubamanyi. Ndowooza ntegerekese. So tobbibwa. Thank you. Nga sinagenda ku nsonga ya kubiri, njagala okutumirako ku bakyali bange abali e Dubai, abali Abu Dhabi, abali Jordan, abali mu nsi ez'enjawulo. Mbatumirako nnyo, mwebali nnyo, mwebali ddala. Abantu ba US muŋŋamba nnyo nti nositera batumira, naye mbatumiddeko nnyo. Ba Blood, ba Kinywi, mwebali nnyo, mwebali ddala okubeera nga mulaba Aromatic Entertainment mu movies zaffe zonna, mwebali nnyo, mwebali ddala. Era njagala okutwala omukisa guno okutumirako abe Netherlands, Canada, mu nsi ez'enjawulo mwenna. Thank you so much for supporting Aromatic Entertainment. Mwabadde mubuuza nti no show Aromatic Entertainment ekola ddi show e London, US, Netherlands, kale mu European countries. Njagala bategeeza era bamalira ag'essanyu nti tuli mu nteekateeka. Anytime, any day, any year, any month, any week tugenda kuba nammwe. Abantu b'e Dubai nammwe mwali mwasaba show, naye era nja kujja wano mbagambe ddi tugenda okukolayo show, ddi tugenda okujja Aromatic Entertainment ebeera ng'esalako ate ensi oba ekyondo ky'Abawarabu. Mwena mwena omuzingire embuzi zonna ensi, ndowooza Kata nayo mweri. Kata, Jordan, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Dubai, Afghanistan nayo mweri ndowooza. So ensi zeezo zonna tujja kubeera nga tuzisalako ate tubawo ekivulu. Ngenda ku nsonga ey'okubiri. Waliwo abadde bambuuza comments nanziraba mpitirivu, n'abamu ne bajja mu inbox yange, si yange nzokka, bamanyi n'okujja mu inbox ez'abazanyi bannaffe ng'abuuza neighbor yaggwa. Ntwala mukisa guno okukutegeeza nti neighbor we walaba aggweredde we yaggwera. Sijja kugamba nti yaggwa for good, naye for a moment twakomaawo ku neighbor. Era toddamu kunoonya episode yonna ya neighbor, tojja gifuna. Twakomaawo.
awo wetwakoma. So tujja kuba tukomawo ne movies endala. Njagala okukakasa nti Luxury, movies gye bayita Luxury, ndowooza abagirabyeko mugirabyeko. Movie gye bayita Luxury eri ku channel bagiyita LM Movies kweri. Wali VIP, yeyadda mu kifo kya VIP. Nengera nabagamba nti no VIP nabagamba nti no tuli mu kufumba tukole season 3. Era season 3 tuli mugikola anytime, any day, any week, anytime soon tugenda kuba nga tugikola season 3. So nolwekyo beera just ng'olindiridde okubeera nga ate olaba movies za Aromatic Entertainment. We appreciate nti at least movies ezisinga zetuleeta, you guys you appreciate them. Muzi appreciatinga ne muziraba. Kikyentegeeza okuza appreciatinga. Bw'oteekayo movie oba bw'oteekayo work nolaba nga atambula, meaning you guys are appreciating what we are doing. Singa bitwali tukola byali bibi nga bifu nga temubyagala, oba oliawo temwali biwagidde, temwali birabye, naye mubiraba kubanga birungi era mubyagala. Tubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bampita Morris, Jordans, Kaweesa, Straight Outer, Masaka. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mpozi ng'olina ekibuuzo kyonna ekikwatagana ku Aromatic Entertainment. Bw'oba olina ekibuuzo kyonna, njagala leero twala omukisa guno okusaasira kuba twafunyeemu ebitalo 2 mu Aromatic Entertainment. Twafunyeemu ebitalo 2. Ekisooka ekitalo omwana eyasooka okufa. Omwana oyo abatamumanyi yoyo golaba ku screen. Omwana oyo golaba ku screen yazannya movie nga 3 mu Aromatic project za Aromatic. Naye abadde asinga kuzannyira walala. So mu Aromatic yakolako naffe movie zaali 3. Naye movie eyamutunda ennyo yali Lukundo. Baali bagiyita Lukundo. Yazannyanga Ivy. Abaalaba Lukundo. Omuwala oyo yazannyanga Ivy. Ate project eyo yali yaffe aba Aromatic Entertainment. Nazanya ne movie endala bagiyita Loud Silent. Abalaba ku trailer oba akalango ka Loud Silent. Loud Silent eyo yalagibwa ku Pearl Magic. Era omukyalo oyo yazannyamu. Bambi yatufaako yafa ku Boxing Day. Si Boxing Day, yafa nga 27. Yafa ndowooza nga 27 lwe yafa. Bambi yali oba ava waawe kulya Christmas ng'asaze wadde Kampala ali ne mukwano gwe. Emmotoka n'ebayingirira n'ebatomera, ye yafiirawo. Mukwano gwe just yafunako minor injuries, naye ye yafiirawo ku sport. Tebamutwala yadde mu ddwaliro yadde ki. So tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa. Then alya muganda wange Mukunja George oba amanyiddwa nga Bomboka, naye gwolaba ku screen awo. Naye bambi yafiiriddwa muzadde we era twagenze okumuziika one day back twagenze bambi ne tumuziika okwosa eggulo. So tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa. Ate nawe Mukunja tusaba Mukama ayongere okugumya. Fenga Aromatic Entertainment obimanyi ebyaffe tubeerawo ssaawa yonna, tubeerawo mu kaseera konna tubaawo. So njagala naawe okusaasira era okwongera okugumya nti fenga Aromatic Entertainment weetuli. Oli muganda waffe, ffe watujja mu Aromatic tufuuka ba Luganda era tuba ba Luganda. So
emyoyo gy'omugenzi omukama emyoyo gy'abagenzi omukama agiramuze ekisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Points ezo zenjogeddeko ezikwatagana ku Aromatic Entertainment mbadde nkusaba zitwale nga nkulu, toferebwa ng'omanyi oli kwogera na muntu wa Aromatic naye ng'ekituufu si gw'oyogera naye. So thank you so much. Jukira show yaffe eno ewagirwa bannaffe aba Aromatic Entertainment nga bazanyi ba bina Uganda era nga firimu zaabwe zibira ku channel emanyiddwa nga LM Movies. Yawabirayo movies zaabwe ate ngera tulina n'omukutu omulala baguyita Trust Films era nagwo gubeerako waaka waffe. Tulina n'omukutu omulala ogumanyiddwa nga Aromatic Entertainment era nagwo mukutu gwaffe. So n'olwekyo beera ng'otugoberera, beera ng'otulaba ku mikutu egyo gyonna gyaffe gya Aromatic Entertainment. Morris Fashions bakugamba nti batunda engatto okuvira ddala kagato k'omwana omuto paka ku k'omuntu omukulu. Tuli mu biseera bya kudda ku masomero. Mujje mugule engatto ku Morris Fashions. Morris Fashions ali ku 0763 855 400. Ye Morris Fashions atunda ngatto. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. 0763 855 400. So ye Morris Fashions, mwebale nnyo, mwebalire ddala. I love you so much and have a blessed night.